kwani diza mukwano gwe katenga ko edachika eno nyine mpozi amanya netozi yenze nyondorozi ilanga kwete program yo enganze akutambula kulaba akonda kanyunya mukwano kujukiza anti muno program mu kuletira abantu abenjawulo abatambude ko ebifo oba ebitundu ebyenjawulo obulanga bagena kubanga batunyuza oba batunyumiza embozi ezenjawulo lwensonga anti babira batambude ko ebitundu oba ebifo ebyenjawulo ilanga nakulwa lero baide mona mlezi yali anya izo kutiba wabula agena kubanga atunyumiza kubanga sawe na Dubai nage na kubanga atunyumiza checha mlese Dubai yaze mu vacation yaze kulia ku sente oba yaze nga mmoje ja mlese tugena kubanga tumufuna wanene bango dalamu studio za pe tubenga tunyumia kona enenga yani wana mlezi yako le deri ya mchuga Kampala obulanga ne wone Dubai si yena ina oba olina Uganda otakido kubanga kona chi ngomtegera au gatoba kwa mamudala nina kubanga mubatusa kumide kumpeo era mubale tede bulamba lamba musidi zape agenda kubanga agenda masino kubanga abalamsako era nga abamuzako sebo tusanyise okulaba banange nange nsanyise okulaba sanso okulaba dale sebo nakoma kulaba ku YouTube ngamba omwana ono akikwasaganya naye kyamukisa mulungi nti leo nange ndiko naawe kirungi nnyo SB4 Mbade kawo nga wale clips of Tumblr Tumblr oli no Dubai oli wano oli ruddawo kitegeera nenga aliye yakulaba saawa eno ayinza okwebuuza n'agamba SB4 yanonye kye Dubai so kati gwe kenyini nyini gena maso n'okubanga oni nyolo nina kulaba kye kyakulese Dubai waza mu vacation waza kulya ku sente oba kiki okay tulaba omulungi nasoka n'etegeera abantu be Dubai nti fan base ya fijiringa wa SB4 media na bame funa opportunity mama wa kumulungi mama fina na nga matia angenda ke Dubai na ina re kutute yoko ni ngamba ya basi na za just ka vacation ni kana kungazi izo ngende na za kubala ambula kumikwano jange era we natu use nezi jako wano kumpombo restaurant na wana Uganda banchi ateka bonna bantiga chanzi za mnye baitha wa amanyu nyongero kwebaza abantu bene Dubai tibana ngamwe bali kubera ngamwe ba SBF media abali to following nga mu tufunde banambe musinga si loza singa si bana beno singa si mu obwo ya osali zeno wali mutofu to yenza nyo sebo elanga tuchagenda da maso mpoza ane chimuzo ekiraje nandi yagade okubuza obo yina kula machandi yagade okumanya Dubai yenu boji tu semu chichi cholabye mu ekinja uno kyobale tosuubira kubanga kiri wane Dubai nze nga badde first time yangu kujja e Dubai bwejonga banyumiza bunyumiriza nkizudde nti ate n'abanyumira tamanyi kunyumya wojjeno n'okebera ku date ng'olina kudda ennaku nga bbiri mu maaso obula okugula sikuli muganda wange Dubai yo yasoba ye yagaza bayira ye nungi nnyo nungi nnyo ba ebulamuzi bingi unakuwa yesterday kawandake yu desert safari na yu bulichimu nga kwa gamba nga omuntu ya kunyumiriza walaba nga ya kunyumiriza vubi weta ya kwe jira yu ngati ya chinyu la vulunji awasajja bate kusinzi la fungeri jiwa chira vye awasajja bate kekensi ya utuka okulowoza kuku Uganda jova nwa gamba na iye nsi ya chitofu kwa gamba na nwa maka fana nyingu utuse kwa ya poti ntewe nogamba na ifite tusura kubera ko ngaba nabasajja bagaba yo Dubai ya soba bule kimu kiri wa kitofu before chi okay ogambye ko ku desert je wogeza kipo che kirala kyo bade muko bebe fem babenna mbuza na namanya tuba banya ka kisira nya ta ta bade ke yo ku bagita wazimbe ku Burj Khalifa ya ta bade yo wakira byo te kitofu baganda bange kide kizimbe bade kide kizimbe kuweza mwisi yon na chafuka changu langu sina kulongoza baka sanzi yenga siba wala bazungu chitofu bazungu nga basamari zide chitofu kwa gamba yo Dubai
ate bangambye ku ebinambu ndoko byebitono ntibye bulambuzi bingi era ne bangamba wendi bansobodde ndidda naye nga kyetaaga okudda ngoze n'obwewubo mulambula Dubai katoyo ku papa nga mwezi mulamba no kakana no lambula bwe kyokwate bigwayo anti munnange okutambula kulaba okudda kunyumya nawe ndowooza okirabye munnange oba tutambuddeeko tosobola kumanya n'osigala mu nsi yo ntambulako wane noba waliri era oba tolina kyogenda kukola ki kyogenda kunyumya era ensonga lwaki munnange gwala ebyo gwalaba essaawa eno yennyini kiba kirungi nnyo n'otambulamuko nolaba ebintu eby'enjawulo n'otegera ku bintu eby'enjawulo oba okitegera munnange kaakati mpozes bifone ekirala ogambye okyali olunaku nga mmeka oba olunaku nga bbiri mumaaso nga bbiri mumaaso osuubira okukomawo very soon era wenfuna ku ssente okomawo ne mukyala wange oyogeddeko ku gundi ku mpombo mpombo waliddeyoko ekyokulya kyonna emmere wagisanze otya kati n'ekyeggulo Mr. Hassan yageze namba fish Mr. Hassan, nga Uganda ngali wali waliwo mmere yonna era restaurant eyo ndoza ye sina kulowooza yesinga mu Dubai eya ebana Uganda oba kale kubanga kangambe Africa because it's an African hotel so being African hotel in Dubai ye the best era Mr. Hassan nampadde offer nangamba nti abo jira Dubai jango buzi era yesterday nabadde nga nankwira kasimu nangamba watoye chagulo ne mugamba tata nze kusangamba ajangu ate sikorwa ku fish ya wano nena jiridde simanyi obana parking round wadego ku mchala wange e Uganda kuba iyo yeta go kuli bwako ona mna Uganda ali eno katonda kenda ku mpomba restaurant nganda wange Nganda wangu yozo kuba irwadde bitategereka. Kubene mbere yawa ya mpombo wogiri yako. Obori yawo. Esobola simanyi nakumanya. Achevula banga okutambula kulaba okudda kunyumya kubanga omuntu yenna ali eyo ngamba nga e Uganda kati kizibu nnyo kya kulowooza nti nga waneno Dubai osobola okusinka ne tokengeri okitegeera nti omuntu watuka nga wana akitegeera n'amanya nti eriyo ebintu ebyenjawulo nga kino obanga kiri kubanga nze nange nali so much surprised okuwulira nti nsobola okusinkana ettooke effumbo obulungi n'empombo wano ku ki nga newakubadde sinaba kufuna kakisa kugendako ku mpombo naye nga njagala nsooka entooke eyo ndabe Mwami Hassan owa mpombo restaurant era woogendeyo mugambye ofa gye namugambye agitukolere nga Uganda koleyo blanc inshallah kale tweyanza nnyo ssebo owebale nnyo owebale ddala ebyokwogerako obingi nyina byandibadde bingi nga bw'ogambye naye olwakadde tugenda kuba nga ndowooza tufundikira puroguramu eno naye nga tulina okugiggala mubadde esaba ogende mu maaso n'okuba nga okola ki osobola oyakulaba essaawa eno yennyini nga genda sooka nkwebaze by the way ekintu ky'okola kirungi ate era nkukubirize ono nnyo ku bannayuganda abali eno Mr. Hassan mwangala Mumuchaze, bado kambiyumba banawulide nabasanga ngabasula simanyanga wabweru naye oyiye kitunga kino ne tujjake na tena afi tufuna opportunity no tuchaza ko bana ekiwa kya kabinyo era nkusaba nti buli muntu yenna yenna akyadde mu Dubai muno nnyo ku mukyalo ono kitofonye chat amanya nyo dorozeti era no bango nonyeza ku Facebook oba ku YouTube channel yange era ofuna bonji nyo dorozeti nenga tuyenza nyo sebo tugenda kubanga kichiwunzika nera nga badde nkusaba
ogende maso n'okubanga okubiriza obanga owabulamu ku muntu yenna yalina ekirowoozo nti singa omuntu osigala ewaka n'obanga otambuddeeko kubanga eriyo wali enjogera egamba nti atanayitaayita yatenda nnyina okolaki okufumba nti gwe bw'obanga otudde ewaka oza okunuuza nti omuwali besti naye ate otambulako n'okolaki n'ozibuka ku maaso omu n'okolaki n'ozibuka ne ku bwongo n'olwensonga eyo gw'okyogerako nga ki nga tozika ekintu kino nga nze kyenalabye nalowoozezza bwe naze Dubai nandowoozaako ekintu nga kino osobola ofunayo akawunti banka oba akabokisi nogamba nti buli mwezi njasuulanga omutwalo oba emitwalo ebiri oba etaano nga zo zakulambulako era nagenza okubala abalamu ng'omusanvu nyinza okuba ŋŋenda kweyabya ŋŋenda kufuna akabokisi kange ne mama wabana mugambye nti akabokisi ako kalaba kagendaye tusuubize nti ojja kujja naye zijja naye insha allah era gwe munnayuganda gwe nawenna ali eyo iga okutambula ku muganda wange okukola tekuggwayo ate ne sente temala savinga wootambulemukko osobola obutajja Dubai osobola ogenda tugeze ngaoli uganda nogendako eyo hoima simanyanga mbalalawa n'okyusa ku bwongo naye insha allah mugw'omusanvu teekwa kati nayingiddemu omuzimu ogwo ogwokutambula ate kati otambula munaye naye nga mukwano wale kubanga okyatuwadde akalera nga okyekuumiddeko tukyagenda ddala mu maaso n'okubanga tubaweereza kale nga newankubadde nti lwakadde kabadde katonotono naye era nkansuubire nti mutegedde ensonga lwaki omwami SB4 tukola ki tugusa ensonga ya so webale nnyo badde basaba musubscribing ku channel ya Nyondolo Z genda ku YouTube noonya searching amu Nyondolo Z Nyondoli NYONDO Rosetti ROZETT o subscribing channel eyo bannange twewagire nga mwampagira mwagire Nyondo naye atuuka okutambula ku Dubai kuno nga bagamba yoyo omuzira wa neyanzanye sibala nyo balire ddala mukwano ndi musanyufu nnyo webale nyo badala okubanga obale kyatwalina wakadde naawe genda maaso n'okubanga otambulako omuntu ife ebimu nga munnaffe wakugambye nti togamba nti sirina ssente sisobola kugenda Dubai oba wati ne Uganda yennyini osobola okutambulako mu bifo ebyenjawulo n'okola ki n'otambuza ku bwongo ne buli w'obeera mu kifo ekimukkiriza oba ogaane obwongo obukola ki bwesibira mu kifo kyekimu naye nga tweyanziza nnyo tweyanza ebisobole nnyo ate nakala tulina okukugira ojja ttambulako naawe ogendeko mu bifo ebyenjawulo kati nga ewa mukulu Hassan otuukeyo usanga bannayuganda obu osobola okubafuna nga bangi kinzizaako ekyo obagambe bannange kajuisanangekanyoolwekyo naye nga tweyanziza nnyo bale nnyo webalire ddala okay tweyanziza subscribe ya mwana muwala ono Nyondolo Z.